Mukama yagala fe. Mukama atwagala, I tell you what. I've got some money. Mfunye sente. Okuvawa. Eh? Okuvawa. Katona kugami katonanga bwagabula abantu be. Mfunye sente. Sero. Sero. Nga akadde bukezi nakugabula. Kyekyo kyenyi. Ubaddawo nakugamba sero zino zizo zino kwala. Do you believe in miracles? Nga ndabyeko. Nga ndabyeko nze simaga kiza kiza mbitu byesirabyeko ebyo. Ah. Mira kuzako mama Bible sada. Kwata. Mfunye mitwalo nsanvu. Twala ke mitwalo asatu gago kazikaze mitwalo nangana. Nsanvu mpadde ka asatu. Ye. Si wabi. Toga byo byo tutala. Sende za halali. Sende zili. Nesimu kededa asatu mweta unetuba chenka nina awo. Ubadichi. Anti kakati nze kafiride munawe. Twala awo. Kwa kafiride mwa katunda kuagade wagazo. Katunda mpadde muganda wange. Atuagade. Said the Ziz. Yes, sir. Can never care. Na yeye olabale rom pasa tu kunsamvu seru. Masa maga katunda mugulu katunda atwagadde. Mam, wanji. Onda biddeko ku musajja wano. Musajja? Eh ayingidde wano eno mu kikomera. Ayingidde wano mu kikomera abadde mu sati ya bikubo. Akabenje kagenze ne kagwa wali nalonda sente impitirivu ennyo za mukazi munaku hayo chagonja choka na duka nzize mugoba wano mulabidde ddala obukadde butano nga gwo mulabo banawo badde mu mukazi nga nze mulaba ku kabenje awo wemba dentu de No zidaba ntiziwezo bukadde obutano. Butano nenzirabira ddala. Ntunga tebalina kisa. No londo obukadde bwa muno butano no Butano naduka adusa ingira wanene. Ah bwana tewabera ona musajja. Abadde mu stati ya bikubo ku. Abantu tewali musajja. Laba bayingide kikomera kino. Kinene naye ate era temuli musajja. Kubeli waliyo mwana muwala. Era naye tayina musajja. Talina bambi. Mama nyangu abakazi banaku bambi. Atanagera singa bambi. Bambi banaku baba w'obusente bwabwe. Simanyi gyakutte. Ebikomera bingi kuba waliwo n'ekizzeeko wali. Gwe kasuda tayingiddemu. Ayingidde muno. Mulabye ayingidde muno. Ayinza okuba zze kwekakabweke si bw'oyingidde oba ate naye n'afuluma. Nafuluma. Bambi nedda. Sorry. Nga balabye. Bukadde butano ne bugenda bugenzi butyo. Bambi. Gekamera keye, diye chikomera we chidake chidala. Seru. Abe. Oumudem. Soko je. Nsonyi wakujja mutuloto soko je. Atwezi kunantu ala bulungi. Mbadde njiro manyere sanye ringi. Usanyu kate na ulotangaga wazibako. Mbadde nakateka urubane ndotanga. Nga wazi nsikako. Uriyama batazi tuwa na akubano mugire wanunezile nguru. Seru. Yes, sawa. Wina accident jula vye kawa wakuru mbitundu vya fe. Eji? Wina akabenje kula vye kwa mbitundu vya fe wano. Akabenjazi an accident. No. To ina kugoba doja auto to sanze kabenje. Ubira ndi wadi bazanyira rundo. Ti wadi. Yes. Kati obulokole wesiba ku bwaki? Ati bikwata. Seru. Obulokole wesiba ku ate wandi komye ku bulokole. No tagenda ku dalali lya busumba. Obusumba wesiba mu bwaki? Akabenje kagudde. Amazima katona muguru seru olonzo obukadde butano n'obujulizi mwina kuba n'omujulirwa mulina. Obukadde butano nompaka emitwalo asatu oli aweyo kuza nkwedo nompaka obulambadde neewunyiza seru jojo omutima ogumpaka emitwalo asatu ku mitwalo nsa bukadde butano oyina obukadde bunamu emitwalo nsanvu ha mwana wa kitange
netata jali awumule mirembe wanji wabujjawa sero obubi wabujjawa wabula kati nange nkubusa sibbe ani agame sika senga nange nkubusa ani agame tizibe bino sibikubo bino sibikubo omuchala yingide wano sero atagame agenda kulumiriza agame agenda kulumiriza na yenze ngambe sina kulabako na agamba mwami ayamba de sati za bikubo atutaka sawo kalimo obukadde butana kati kankubuze kyerondera ba mubbi olonze kyerondera ba mubbi bali Baba boda boda. Emolo kana sio mundi yogo baba boda boda waziba mantala. Nibe kuba boda boda wa emabega. Kati mukazi na agweri akasawo de kajanga kayiringita mu maso gangi. Ne nkaronda. Njaga ronda genti bachu andika enti ne chindu bechijanga maso go. No kalonda. Sio kama sse mungalo. Kazi kayiringita. Mwana mu sente mmeka. Sente obazeko mitwalo nsampo bado bwero bukado buta. Kakati golacho rwacho ngo mitwala satu ogana gachi. Banange sero tubere serious. Kubukadde butano. Ochimani tuwa na watu kenda ukozo msangu nange bagera kuntu walidamu. Mbuchi. Bukadde butano. Prati mpo bukadde buno babu satu mpoze bintu bientegera. Sikuwa senti lekati katika nao. Shaobi kibichi biyo. Sikenda kuguoza ogo seru oja kuguoza. Oja kuguoza buwagu. Guoma nina satu kukatwari. Sisha ya gala. Toyinza kunzi babu enkani dao. Tosobola. She. Bera siri ya sinawe. Katika gala sende mbeka. Mpako urachili obukadde ngabu satu. Kubutano. Hey. Buno bubi chikachi. Buno bubi chikachi. Obuyise bubi. Akatikola bwoti polisi keje. Bazenga go ine chizibi tichino. Yeah? Tulabo wa uta ntibagenda butu alaba kugalire seru. Sija kuolelezi. Tulaba nti nagasoma. Aganyabu kugoja kusula. Oja kufundira yo. Ate wantipade na obu buna. Kubaka tiyogo msangenda guoza in advance. Omuchala mukalu wazewa na nagamba inobujulizi akumanyi wafana wenaku describe nze kwega achimanyi tuwebela no akulabi ntio chama nesati joli majimanyi mbuchi mbusati yifana neto it is ok tuwalo bukadde wu esati musedi yemo kwega manobela musati yemo eyebi kubo ngoli muduga fungoli muwamfu ilano weta wanonga kabenje kabada honga na obadde wu kwata kwata katado zida kwata ngenda kuongela neda baba hey. Bobo badozi kukumye yozije yo ozigate gatozi imperumu. Handi kuata nkuongere nsamu. Wachibati la ganti nzikiriza, sina zikiriza, njaga lobu kadobu. Obabu satu chitundu, chitone nyo. Neka mkuli njaga lejogale musento, na ama yumbo jaga menya.